Chingatane Bishop Ntabazi, actually Kati mwita Bishop mwita Mufeere Ntabazi Fred Mufeere yatubanga atubira mu linnya lya Jeno Muhoozi. Naye sinnaba kukakasa oba project yali ya Jeno Muhoozi. Yes, first son gwe twogera ku mutabani wa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Isonga ki ezaatuuka waabo? Yatubba yateekawo company nga bagiyita PO Crypto Center ng'ekola cryptocurrency ne forex trading. Nga bw'oteekamu ssente zo bw'ojjanga investor no investingamu ssente zo bakuwa 10%. 10% yasooka nebeera weekly then ne batuza ku mwezi. Kakati okuva September okuva mu October batusasulako September to October nga gwako. Okuva mu August paka October nga gwako. Naye okuvaawo up to today tetufunangako ssente. Omufeere oyo yeeyita Bishop nga buli kimu atubbidde mu linnya lya Katonda yeeyita Bishop Fred Ntabazi. Yalinga atubba nga atugamba nti eno project ya Jeno Muhoozi ng'era nawe bw'otuuka wano ku office ye wansi ku first floor ng'era olabira ddala nti eno project erabika ya Jeno Muhoozi. Mbuuza lwaki nga waliwo abasirikale abamilitale abamwetoolodde kwegamba akuumibwa military offices zonna wabeera abapoliisi buli lunaku babakyusa military leero bwekuuma enkya poliisi neekuuma luli nekola ki twatambula mu offices za njawulo. Nze personally ntambudde mu offices nyingi nnyo. I've gone to office ya mukyala kulo nagendako ewa IGP nengenda nenga wonawona bangamba jamulaba nayogerako n'omukulu enanga ngambye nanda poliisi teyina kyeri kunyamba nampayo omukulu omu. Omukulu oyo bamuyita Okrutu we najja naye ne muwane namba zo ku katwe nga munnyonnyodde nti buli wamu wentambula wandigera biki bangamba nti Semakula munnange oyo tetujja mukwatako mukwano gwa mukama waffe Semakula mukulu Semakula nga ye atulaga nti ali above dalo kubanga era ayina ne we yatugambira n'agamba nti as long as His Excellency is Yoweri Kaguta Museveni is still the President of Uganda temulina we mugenda kunsiba nze tebansiba tebakola ki kubanga eno project ya Jeno Muhoozi. Ekituyisiza bannamawulire olunaku olwaleero twagala ensi yonna eveeyo emanyi bangi nnyo bayira ebali eyo batyabba okutunula mu kamera naye nze ssente zange we are over 700 investors nga oteesemu bannayuganda oteesemu ba Eritreans ndowooza balabyeko ba Eritreans babanja 4.9 billion shillings bannayuganda tubanja over 10 point something billion bannayuganda. I personally right now manja million 40 zennateekamu zenjagala mpe zennamukolera nazimulekera agende n'ebisiraani bye nali mukolera nga Jeno manager ku online TV ye bali bagita One Light International TV. Nene mbeeramu n'omuntu omulala yayitibwa nga Fred Ntabazi ng'alina kampani endala wansi eyo eyitibwa Pure Digital Academy eyakolanga business endala ezakolanga zaali za forex trading ne cryptocurrency na biki n'akola ebintu bye ebitatambula bulungi eri abantu abangi ababbibwa ssente zaabwe n'olwokuba nti yali ali connected kweno ali member eno mu society yaffe ng'ate n'eri member abantu batakitegeera bulungi nnyo kyetaaga okulambululwa nti eno sako y'abantu teyali company eri limited by shares ey'emigabo eri company yali akola nayo yatwaliramu ssente z'abantu yali company ya migabo limited by shares ngeri ba shareholders abalala basatu kati ate eno si bya migabo limited by shares eno sako era abantu bakuŋŋaana ne bakola ekibiina kyabwe ne basaba okukola sako basandika okusavinga ssente zaabwe oluvannyuma bwe zinaaba ziweze ate naffe wano nga tulina akakiiko ka investment bwe ziba saved tutulula ne tumanya ssente meka ze tulinawo ne tuziteeka mu investment ezikola amagoba memba abasavinze ssente zaabwe bafuna amagoba enkomerero y'omwaka naye twafunamu obuzibu awo nti oli yakola ebyali ebibi ennyo abantu batafula kwawula nti eno sako eri kampuni ndala kati enza okulambula olunaku olwaleero kwekakasa bamemba baffe bonna mu ggwanga nti eno sako eri independent erina amateeka gayo bylaws agagifuga gali wano yo yabamemba buli muntu yenna alina share asigala nga alina vote ye emu bweti ekiwuunyisa nti ono omusajja ye Ntabazi ye wadde yali ku founding members mu kitabo nga mwali naye ate teyagula share talinamu share mu sako muno katwatuula akakiiko kaatuula ne kasalawo kamuggyemu kubanga empisa ze zaali tezikwatagana n'amateeka agafuga ebitongole bino cooperative societies
enneeyisaaye ne tusalawo akakiiko AGM netuula ne bamugyamu ne bafulumya olunaku olwo n'abakulembeze abava mu cooperative society register of cooperative societies baaliwo mu meeting eyo ne tugiholdinga bulungi nnyo ne ba successful ne balonda abakulembeze abalala abapya era abakulembeze abapya abo kwe kulinze kwe nalondebwa okubeera nga nze chairman wa SACCO eno kati enjala okulambula olwaleero nti no kyawufu ku kiri ekyeri wansi. Nze Andrea George Miro nsanyusa okubalaba bannamawulire okujja ku platform eno nange nefuna akakisa okubaako nekyenjogera ku bulumi bwe nnina emyaka ejange nga bwe mundaba eza emyaka 8 bwe nawulira ekintu kino nga kizze mu kitundu kyaffe nasanyuka nnyo nenkola investigation nembuuliriza nti kampuni eno egenda kukola etya era bwe najja ano nasooka kutya kubanga nasangawo abasirikale bangi era nali saafuna mukisa mangu nnyo kutuuka ku bishop oyo Ntabaazi naye okutuusa lwe nafuna omukisa ne mutuukako naye nga waliwo abanene bangi abaali bamukuuma nga ndowooza nti asinga ne minisita security gye yali afuna naye nga ekyandeeta ye bizinesi ya ssente gye nawulira nti waliwo bizinesi eya ssente senga olubanga otaddeyo ssente interest yaayo kubwayo nali sigiwulira kakere yansanyusa nnyo nti ofuna 10% buli week era nensanyuka kwe nali sikiwulirangako ndi percentage eyo wano mu Uganda weeri naye wano nga weeri akati nawalirizibwa okunoonya ssente ezo nagatta ku ssente ze nali nafuna mu pension komaze ndi mukadde naweereza emyaka mingi nempumula nenfuna akasimu ke nafuna kaakati nemba nti nawalirizibwa kuba nawulira nti eriyo bamanelenda basobola okugira ki okumpola essente eziwerako nemba nga nsobola okugatta ku ssente ze nalina nemba nga nzireeta mu kitongole wano zikola bizinesi eya buli wiiki nga ojja kufuna amagoba. Nze nalina miliyoni 2 kaakati ku bamanelenda banafuna ne bampa miliyoni 8 nempiza miliyoni 10 era nenkireeta wano n'endagaano nzirina bishop oyo Ntabaazi kuyakuteeka omukono nga ssente ziyingidde mu bizinesi. Ssente ezo nendowooza nti zijjanga kunkolera nga zijja kunkolera kubanga nali ndowooza nti bizinesi enyangu bweti ate efuna bweti ate erimu amakulu ate era bambuŋŋamba nti Jeno Muhoozi omwana w'omukulu mutabani w'omukulu yali mu kintu kino yensonga lwaki n'abamagye baali bangi nnyo wano ate nagenda okukibuuliza nga bafathers mu Catholics webali wano bangi nnyo bafathers mu Catholic churches gamwebali wano nempulira abala nensanga nga abanene abamu abapoliticians nga abanene ne bano bali wano bataddemu ssente zaabwe lwaki nze siteekamu ssente oba bano basobodde okuteekamu abanene nange nja kugira ki mukuteekamu ssente ezo kiki kyewali osuubira nali ŋŋambye nali nsuubira amagoba buli week 10% buli week 10% era nakifunako omulundi gumu saddayo okufuna naye olwokubanga nasikirizibwa olw'abanene abeetoolodde abali mu kintu kino nange nali nga njagala okukola bizinesi yange endala
nekulaakulanye mu bizinesi zange entonotono zenkola nsobole okufunamu ssente. N'omulanga ba members bonna gye muli mutegeere nti eno KDFC njawufu ku Kampala Digital Academy, Kampala njawufu nnyo ku Kampala Pure Digital Academy, njawufu ku Pure Digital Academy eyabba abantu bonna abakaaba. This is a member circle era bamemba baffe gye bali. Waliwo obuzibu nti ono Ntabaazi bwe yali ng'akyaliwo yalimu okugulawo akawunti eya sako, kati ssente bwe zaakuŋŋaanyizibwa n'afuna chansi n'azibba. Yafuna omukisa n'azibba, naye ebyo bigenda mu maaso n'okunyonyezebwako. Sijja kugenda nnyo mu bimu ebyo byonna, naye nga ekirenzeeso lwabwe kwe kulambulula okwawula bino ebintu companies n'ebbiri. Eno kampuni yaffe bwetyo bweri era bwetyo bwetambula. Twatereeza ebintu byonna naye nga bamemba baleeta savings zaabwe era nga bagula emigabo. Kati mu office eri gyali nga atuula omukulu oyo ye waali vault oba yogamba nti wali safe owateekerwa ssente bwe zaakuŋŋaanyizibwanga olunaku nga luweddeko nga zisibwako bulungi nnyo nga zitwalibwa okuterekebwa eri nga tulinda okugulawo akawunti. Yakola akakodyo okulwawo okugulawo akawunti kuba yalina okusayininga ku mpapula ezo. Olaba nga basayininze ye n'atasayininga ng'alina ekigendererwa. Ssente ezo yafuna chance kubanga yalina access ku side yeri nga bamaze okukola tuli mu lockdown, yajjira awo n'asumulula n'azijjayo n'azitwala. Yajja yekka ku lulwe n'agenda n'azijjayo kubanga enkola ya sako eri nti kimunaakola kyonna musula ne mukikaanyaako ne mu resolvinga tukole bwetu. Kuba bwe ba investment mukkaanya tugenda ku investinga mu kino. Investment committee neetuula nemanya kati kino kigenda ku investinga mu kirungi. Nemulyoka mugyeyo ssente. Naye tetwatuula, yagenda bugenzi n'azijjayo, ye n'azitwala ez'abamemba. Atwala miliyoni 124 ez'abamemba. Obumpumpi yazinyaga. Yazinyaga. Era obukakafu tubulina kubanga footages tuzirina ng'azibala ng'ayuza envelopes ng'azijjamu ng'apakira mu kasawo footages yajja yekka n'omuntu omulala omu yajja naye ne bapakira mu kasawo ne batwala.